Yiine ebbaluwa yange ey'olukale gye mpandiikidde engatto zange ze nasookerako okwambala nga nvubuka naye ng'ensi yatugabana simanyi zadda. Munnange wange wa ngatto kwe nasookera gwe wanzibula amaaso njige bwe nnyambala emyaka 16 mbala bwe gyegoberera wadde nga nafunayo endala ezaakugoberera omuli n'eno entuuka obulungi gye nninawo kati ekitiibwa nkikuwa kuba ku ggwe kwe nasookera. Nga wanjagala n'omukwano omwawufu n'otansiiga bisooto nkwebaza wankuumira obwesigwa n'otangubyagubya ng'ate oluusi nakwambala nga siri mu sitookisi. Naye bwe mbadde wano omutima ne gunsikaasika wadde nnyambala brandi eziriko kati naye ate ze nasookerako nga sinnalabuka nga nkyali weeweeweewe ndi kakimbuyege zisaanye naze ngule nzitikkire kuba wanzibula amaaso nnyumirwe buli kye nnyambala. Tokaaba munnange ebbaluwa eno bw'ogiwulira sikukusuulawo nti oba nakukaddiya naye ekigere kyagejja si bye ebyaluli anti luli kaali katono nga bwe nkawagika ng'obuwuzi nnina okubusiba okusagala ne kubula naye kati kiringa kyanvubu kyagejja kyakula kwe kunoonyaayo entuuka mu zino eziriwo kati. Sinsobiiyo okumbulako nkunoonye nga tokyalabika engeri gye nnali omuyiga nga sinnakuyiga oba nakutomeza amayinja n'onyiiga baabwe naye ndowooza bwali buto bambi onsaasire anti ensawo yange nayo yali tesekaaseka nsaasire eddagala erikunyiriza nga lyambula. Nga bwe nakwambalira wanyirira n'ennumya nga mu maaso gange ezikusinga zambula nga ne bannange bakunsaba mbu nkubaazike nga buli akwegomba ebifuba bitubuguma. Simanyi gy'oli kati oba tonnakyukyuka oba essajja ekkadde lye lyakwegabanyiza nga lyakulonda mu kkubo gye simanyi gye wabulira bwe ndikusanga ndikuguliira eddagala erikunyiriza nkwebaze. Nakwagalanga omu n'enkuuma obwesigwa era ndayiranga bwe saakugattika kuba nayambalanga ggwe nga nkwesiga naye bwe wanjokya kannaswi kye saamanya ndowooza olwo ekigere nga kigejjuse olwakugjamu saamanya gye wabulira. Nkwebaza nnyo okunjigiriza bwe nnyambala omusingi gwe wantemera gwalama anti buli gye nnyambalamu erwawo okundeka. Nze Maseruka the Poet.